tuzze nga twagala kkooti eyimirize ebigenda maaso ku esteeti y'omugenzi Joseph Nyanzi Kyavaawa esangibwa mu bitundu eby'enjawulo naye particularly essomero lya St Lucia Hill School Namagoma eryawambibwa okuyita mu bufere n'okujingirira resolution ne URSB Anikalo Bukirwa ne munne Sentamu Francis Xavier kati tusaba kkooti olwokuba bagenda bakukuta ne meeting bagabe ebintu by'omugenzi bo bebatwale ewasava batwale St Lucia tusaba kkooti eyimirize enkiiko zonna zonna n'obubbi obugenda mu maaso mu ssente ezikuŋŋanyizibwa mu ssomero mpaka nga kkooti emaze okusalawo ki application yeno ja temporary kati kkooti nekola ki nekiziganya naffe ne maintaining a status quo era tukiswakirize oda tugenda basaavinga balooya bajja kuwandiika era bajja tuweereza ensalawo ya kkooti nga 19 tumanye ki ekigenda mu maaso naye ekirungi nti essomero lirimu abaana essomero lyaligestalingibwa bulungi ate era essomero lijja kgenda mu maaso okuddukanyizibwa obulungi essomero eryo libangula baana ba Uganda naye bw'otutonga omuntu ng'ali awo ayagala kwonoona ekintu bwe kiti kyetwamalamu kyetwateekamu obudde okutandika n'okukulaakulanya kyewuunyisa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.